Abalokole bakungande ku kanisa ya Gospel Healing Center International Reza okwetaba mu kusinza kwa Ssekukkulu okulembeddwa omusumba w'ekkanisa eyo Patrick Makumbi. Onasabye bannaddiini okumalawo enjawukana mu bantu emirembe gisobole okubukala mu ggwanga. Mungeri ye mwomu sumbalozi ya sivujingo owa House of Prayer Ministries asinzide mkusinza kwa Ssekukkulu kubati vale na asabile gwango kubeda mwe mirembe anuole kedo kulondo kwa mwako kuja. Tusabile Uganda mirembe ne Uganda kati ena second chance buli mtu ena second chance terezo ulamu mwo mkama kuwa mkisa mbagaliza pili kumina mkako mwe mirembe mwe kume Aya tuzaba ntu aso mbi kumi bisatu sakono kuonga abana bibiri eri Yesu aso nyine mwalawe uyali azaluka Ssekukkulu ewedde bwatu nasaba abantu abaina ebimazake mirembe okwezo obujja wakati omwana angolo sagala azalire basajja basuka mwomu kubana ange sina abana babakazi basuka mwomu okuva ku ntobo y'omutima gwange ne wadde mirembe era nkusonyidde ddala. Ate omusumba Solomon Mwesigwa owa Good News Church e Bulenga akubiriza abantu mu kiseera kino okwenenya ebi byonna ku lunaku luno olw'amazaalibwa. Naye nsaba abooluganda tutegeere nti omulangira w'emirembe azaaliddwa tumuyingize mitima gyaffe. Bw'anaayingira mitima gyaffe emirembe gijja kufuluma okuva mitima gyaffe n'ensi yonna esobole okufuna emirembe gye giri mu ffe. Naye Kristo bw'aba tali mu ffe tetugenda kufulumya mirembe gye tutalina. Asinzidde mu kusaba kwa Ssekukkulu kwa kulembeddemu ku kanisa eyo era nga bazanye n'emizannyo egikwata kuzaalibwa kwa Yesu. Mungeri ye mwomusumba Steven Sebyala owa Christ Church Uganda ekitintale asabye bannabyobufuzi okukomya okusiga ensigo ey'obukyayi eri abo bavuganya nabo ssaako n'okwesiiga enziro. Tokuba muntu kwata kuwagira tokuba muntu kubakuwakanyiza toivuma ensi yaffe ffeneno nga tuselebratinga Christmas tusaba bannabyobufuzi muleme kusiga ensigo za bukyayi mu bantu nakolozesa abantu nti bwewato wangudde ensejja kutabuka. Abyogeredde mu kusinza kwa Ssekukkulu kwa kulembeddemu ku kanisa eyo era n'asaba n'abantu okwewala bannabyabufuzi ababuzaabuza mu kiseera kino eky'okunoonya akalulu. Tusabira baganda bafe ab'eBurundi n'ab'e Somalia nga tujaguza amazaalibwa gano nabo bafune emirembe gya Katonda nga Mukama gy'atuwadde e Uganda.